ekitundu kyaffe kyonna kirumbiddwa bamalaaya. Bulijjo tulaba bamalaaya, toyinza yita mu kkubo oba wakawonono onakwata essaati, wakayita wano onakwata empale, wakayita wano onaakusika na ku kyaki kusaba. Naye nga te ku kyaki gy'agenda ayambadde ng'agamba nti agendayo kwetunda oba agendayo kufuna musajja, ng'ayambadde akantu kakomamu, n'ogamba kyaki kyeyo. Wadde guleeta osiibye otya leero? Kyekiri omwana. Wali oganye tukolagane naye kati twakolaganye kirungi mwana ekyo. Wadde guleeta osiibye otya leero? Kyekiri omwana. Wali oganye tukolagane naye kati twakolaganye kirungi mwana ekyo kyakabi. Ye kati kyekiriwo osiibye otya? Kasubire nti oli bulungi. Kale mwana tunadda musiiba bulungi. Alabusizzaako abalabi baffe abatasi TV show. Mwebale kutulaba. Wano wali pulogulaamu zokka eziyinza okuzimba mu bulamu. Naawe the creator ali emabega wa kamera olabusizzaako ssebo. Weebale kututuusaako binyuvu senga siggwe, senga ensonga zino tetusobola naffe zituusa ku bantu, naye kituleetera zituusa ku bantu wakuba ggwe omulimu munene gw'okola. Weebale nnyo. Olwaleero ensonga zenzize okwogerako nsonga nkulu, kubanga naffe kitususseeko. Oba gavumenti etuyamba n'otuyamba etuyambe kweno ensonga gye ngenda okwogerako, nsonga nkulu nnyo. Ekitundu kyaffe kyonna kirumbiddwa bamalaaya. Bulijjo tulaba bamalaaya, toyinza yita mu kkubo oba wakawonono onakwata essaati, wakayita wano onakwata empale, wakayita wano onaakusika. Bannaye kati tetukole tubeere mu bamalaaya. Ensi eyonoonese, ensi yaffe eyonoonekedde ddala. Toyinza nakukikkiriza nti eyonoonese, neyonoonese. Mpozi mwe bannaye abanda bange wammwe eyo kirungi, naye ffene ewaffe bibi si birungi, embeera ekalubye. Ensi eyonoonese nkugambye, osanga oli n'akeera ku makya n'agamba ngenda ku kyaki kusaba, naye nga te ku kyaki gy'agenda ayambadde ng'agamba nti agendayo kwetunda oba agendayo kufuna musajja, ng'ayambadde akantu kakomamu, n'ogamba kyaki kyeyo. Abantu bagenda mu kyaki nga balinga abagenze okufunayo abakazi oba abasajja. Ensi gyetutwala, lwaki tuyiya Katonda? Lwaki tuzanyira Katonda? Katonda tumuzanyiddeko bannaye ekimala. Zino ensonga zenjogerako nsonga nkulu, oba munfuna simanyi, naye nga ensonga enkulu gyembaddeko badde y'abamalaaya. Bannaye bamalaaya, ennaku zino buli mwana gwe bazaala bamusomesa genda kukola bwa malaaya. Abaana abawala abalungi abasaana obufumbo, abasaana okuva mu maka gaabwe nga bali mu kuzaala, bali mu kufumbira basajja, balina ne future ennungi nga bali ku mirimu emirungi. Kuba bala abawala balungi balina future zaabwe ennungi, naye bali mu bwamalaaya. Gy'oyita ono n'akusika, gy'oyita ono n'akuyita, oba wakayita wano ye bannaye ffe mu bukuubo kati tutya nayo yitayo, tosobola yita mu kakuubo. Obasanga muli bakutte bati bannaye ensi yaffe ng'eyonoonese. Waba ebyo Katonda byeyayogerako simanyi, nani manyi byakulima naye ntandise obirabako. Mpozi mmwe ewammwe nga birungi musobola okunsanga mu comment, ne musooka mundiramu awo mu comment section ne mugamba ffene waffe bwe kiti, naye bannaye ffene ewaffe kisusse, embeera esusse. Oba bbula lya ssente oba mirimu simanyi. Bino byenjogedde sigamba nti mbyogedde bwogezi, timaze gava eri nengwawo nentandika kwogera. Nze Nazzikuno 256 ekyantuuseeko ejjo nsuubira leero kiri wange enkya kiriwo. Ejjo nabadde entambula nva ewaka ngenda okukola, nasanze abawala abo
babiri omu nankwata nangamba tugende nemubuuza tugendewa nembanga atambula ngende naga antwalawa n'okubiri nankwata nange tugende neŋŋamba kati banne munjagazaki onasika anzeze onasika anzeze neŋŋamba iye abawala babadde ki n'abawala mubadde ki ejjo senga si musajja kuntaasa nabadde ndi awo Katonda n'ayamba nenengera omusajja ng'aveeri nemuyita sebo jangu onnyambe bano tandiki omusajja si yeyantaasiza nanjijjako ku bakazi nendyoka ŋŋenda n'abawala ki lwaki temwewa ku kitiibwa kiki ekibatuuseeko bannaayi ensi yaffe eyononekedde ddala bweti sitaani alinga abatambuliramu obutambulizi bannaayi ki kale bannaayi mweraba tugenda kuddamu mwebale mukama bampeera omukisa naye bazadde kujeeta ali emabega wa kamera naye yeebale omulimu omunene gwatukoledde bannaayi okubanga tubatuusaako amawulire aganyuma bwe gati mwebale nnyo mweraba